Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Nsanyisa balaba ku mumbejja wa YESU, lift up your faith altar. Yes, mwasibye mutya era mwasuze mutya. Buli muna akadde kejali sibamanyi sira buyinza naye olw'ekisa tugulumiza Mukama okukeesa n'ozibya kiba kyamagero tolamwa ofumintirize bameka abafudde. So twebaza Mukama ku lw'ekirabo eky'obulamu. Yesu omupya yakatwegattako tusanyisa okulaba n'obwembeefu tusaba n'otuule okkalire akatebo kafuna otya olikinga okomentinga oluvannyuma no subscribinga ng'omaze okulaba obubaka bw'osanzeeko. Yes, ayinza okwebuuza leero tugenda ku ki? Tugenda mu Bible yaffe, Bible reading yaffe ennaku zino gye tutambuza, naye nga nzikiriza ku lw'ekisa kya Mukama tugenda kuddayo tuweereze nga bwe twaweerezanga nga bwe twatambulanga mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, olunaku olwaleero nga tuli mu Bible reading yaffe twamaze ekitabo kya Loosi, tutandisa ekitabo kya 1Samuel oba Samweri. So muneegatteko tusomere wamu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Fuba okulaba ng'ofunamu ky'oyigamu, ng'ofunamu ky'otegeera mu linnya lya Yesu Kristo. Saba ekisa kya Mukama kikubikulire mu kwano osobola okutegeera mu kyotegedde mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kale ekitabo kyaffe tukiwanga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu era tukikowoolerako omuliro gwe gw'okutwetooloola. Ayi Katonda wange, tetusobola muffe kusoma era tetulina kisobola kutegeera, naye gwe omwoyo wa Mukama jangu ofuge mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yogerako n'emmeme zaffe bingi bye tufaananya ng'abasajja ba Katonda mwe baayitanga, naye tuwa ekisa ekibiwangula nga bwe wabawanguzisa, tuwa ekisa ekitambula nga bwe baatambulanga mu butukuvu n'obutuukirivu, naffe twogerweko tubeere nga abo aboogerwako mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mwoyo wa Mukama jangu ofuge, jangu otambule, koma ku mmeme zaffe. Omwoyo alumiriza nti leero sinnawuliriza ku kigambo, sinnasoma ku Baibuli. Tambula ng'okoma ku buli ssekinnoomu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mwoyo wa Mukama Taata kulembera. Essula ey'omukaaga. Awo essanduuko ya Mukama yamala emyezi 7 ng'eri mu nsi ey'Abafirisuuti. Awo Abafirisuuti ne bayita bakabona n'abafumu nga boogera nti, tunaakola tutya essanduuko ya Mukama? Tutegeeze bwe tuba tugiweereza okugenda mu kifo kyayo. Ne boogera nti, bwe munaasindika essanduuko ya Katonda wa Isirayiri okugenda, temugisindika njereere, naye temulema kumuweereza ekiweebwayo olw'omusango, ne mulyoka muwona, era kiritegeerwa mmwe ekirobera okubaggyako omukono gwe. Awo ne boogera nti, ekiweebwayo olw'omusango kye tulimuweereza kiriba ki? Ne boogera nti, ebizimbe ebya zaabu 5 n'emisonso egya zaabu 5 ng'abaami b'Abafirisuuti bwe benkana omuwendo, kubanga ekibonoobono ekimu kyali ku mmwe mwenna ne ku baami bammwe. Kyemunaava mwekolera ebifaananyi by'ebizimba byammwe n'ebifaananyi by'emisonso gyammwe egyonoona ensi, era muliwa ekitiibwa Katonda wa Isirayiri, mpozi alijja omukono gwe ku mmwe ne ku bakatonda bammwe ne ku nsi yammwe. Kale mukakanyaliza ki emitima gyammwe ng'Abamisiri ne Falaawo bwe baakakanyaza emitima gyabwe? Bwe yamala okukola mu bo eby'ekitalo, tebakkiriza bantu kugenda ne bagenda? Kale nno kaakano muddire eggaali empya mugyeteekereteekere n'ente 2 eziramulwa ezitateekebwangako kikoligo, musibe ente ku ggaali, muziggyeko ennyana zaazo muzizze eka. Muddire essanduuko ya Mukama mugiteeke ku ggaali, muteeke ebintu ebya zaabu bye mumuweereza okuba ekiweebwayo olw'omusango mu bbweta ku mabbali gaayo, mugisindike egende. Awo mutegeere bw'eryambukira mu kkubo ery'ensalo yaayo okugenda e Besusemesi, awo nga ye yatukoze ekibi kino ekinene. Naye bwe kitaliba bwe kityo, awo tulitegeera ng'omukono gwe si gwe gwatukuba, kyatugwira bugwizi. Abasajja ne bakola bwe batyo, ne baddira ente 2 eziramulwa ne bazisiba ku ggaali, ne basiba ennyana zaazo eka. Ne bateeka essanduuko ya Mukama ku ggaali n'ebbweta erimu emisonso egya zaabu n'ebifaananyi by'ebizimba byabwe.
Awo ente ne zikwata ekkubo eggolokofu eridda e Besusemesi, zaayita mu luguudo nga zikaaba nga zigenda, ne zitakyama ku mukono ogwa ddyo newaakubadde ku gwa kkono. Abaami b'Abafirisuuti ne bazigoberera okutuusa ku nsalo ey'e Besusemesi. N'Ababesusemesi baali nga bakungula eŋŋaano yaabwe mu kiwonvu, ne bayimusa amaaso gaabwe ne balaba essanduuko ne basanyuka okugiraba. Eggaali n'ejja mu nnimiro ya Yoswa Omubesusemesi n'eyimirira eyo awaali ejjinja eddene. Ne baasa emiti egy'eggaali ne bawaayo ente ezo okuba ekiweebwayo ekyokebwa eri Mukama. Awo Abaleevi ne bassa essanduuko ya Mukama n'ebbweta eyali nayo omwali ebintu ebya zaabu ne babiteeka ku jjinja eryo eddene. Ababesusemesi ne bawaayo ebiweebwayo ebyokebwa ne basala ssaddaaka ku lunaku olwo eri Mukama. N'abaami 5 ab'Abafirisuuti bwe baakiraba ne baddayo e Ekuloni ku lunaku olwo. N'ebizimbe ebya zaabu Abafirisuuti bye baweereza Mukama okuba ekiweebwayo olw'omusango bye bino: ekya Asudodi kimu, ekya Gaza kimu, ekya Asukoloni kimu, ekya Gaasi kimu, ekya Ekuloni kimu. N'emisonso egya zaabu ng'ebibuga byonna eby'Abafirisuuti eby'abaami 5 bwe byenkana omuwendo, ebibuga ebiriko enkomera era n'embuga ez'omu byalo, okutuusa ku jjinja eryo eddene kwe bassa ssanduuko ya Mukama eririwo na guno gujwa mu nnimiro ya Yoswa Omubesusemesi. N'atta ku Babesusemesi kubanga baali balingizza mu ssanduuko ya Mukama. N'atta ye ku bantu abasajja 557. Abantu ne banakuwala kubanga Mukama yatta abantu olutta olunene. Ababesusemesi ne boogera nti, ani ayinza okuyimirira mu maaso ga Mukama Katonda ono omutukuvu, era eryani gy'ali linnya ng'atuvuddeko? Ne batumira abo abaatuula mu Kiriyasuyalimu ababaka nga boogera nti, Abafirisuuti bakomezzaawo essanduuko ya Mukama, muserengete mmwe mugikime erinnye gye muli. Essula ey'omusanvu. Awo Abakiriyasuyalimu ne bajja ne baddukira essanduuko ya Mukama, ne bagireeta mu nnyumba ya Abinadaabu ku lusozi, ne batukuza Eriyazaali mutabani we okukuumanga essanduuko ya Mukama. Awo olwatuuka okuva ku lunaku essanduuko bwe yabeera mu Kiriyasuyalimu, ne wabaawo ekiseera kinene, kubanga gyali emyaka 2, n'ennyumba ya Isirayiri yonna ne banoonya Mukama nga banakuwala. Awo Samwiri n'agamba ennyumba ya Isirayiri yonna nti, obanga mukomawo eri Mukama n'omutima gwammwe gwonna, kale muggyeewo bakatonda abagenyi ne baasitaloosi bave mu mmwe. Muteekereteekere Mukama emitima gyammwe, mumuweereze yekka, naye alibalokola mu mukono gw'Abafirisuuti. Awo abaana ba Isirayiri ne balyoka bajjawo Babaali ne ba Asutoloosi ne baweereza Mukama yekka. Awo Samwiri n'ayogera nti, mukuŋŋaanye Isirayiri yenna bajje e Mizupa, nange ndibasabira eri Mukama. Ne bakuŋŋaanira e Mizupa, ne basena amazzi ne bagafuka mu maaso ga Mukama, ne basiiba ku lunaku olwo, ne boogerera eyo nti, twasobya ku Mukama. Samwiri n'alamulira abaana ba Isirayiri e Mizupa. Awo Abafirisuuti bwe baawulira ng'abaana ba Isirayiri bakuŋŋaanidde e Mizupa, abaami b'Abafirisuuti ne batabaala Isirayiri. N'abaana ba Isirayiri bwe baakiwulira ne batya Abafirisuuti. Abaana ba Isirayiri ne bagamba Samwiri nti, toleka kukaabira Mukama Katonda waffe ku lwaffe, atulokole mu mukono gw'Abafirisuuti. Awo Samwiri n'addira omwana gw'endiga oguyonka n'aguwaayo okuba ekiweebwayo ekyokebwa ekiramba eri Mukama. Samwiri n'akaabira Mukama ku lwa Isirayiri, Mukama n'amuddamu. Awo Samwiri ng'awaayo ekiweebwayo ekyokebwa, Abafirisuuti ne basembera okulwana ne Isirayiri, naye Mukama n'abwatuka okubwatuka okunene ku lunaku olwo ku Bafirisuuti n'abakeŋŋentereza, ne bameggebwa wansi mu maaso ga Isirayiri. Abasajja ba Isirayiri ne bava mu Mizupa ne bagoberera Abafirisuuti
ne babatta okutuusa lwe baatuuka ku Besukaali. Awo Samwiri n'addira ejjinja n'alisimba wakati w'e Mizupa ne Seni, n'alituuma erinnya lyalyo Ebenezeri, ng'ayogera nti, okutuusa kaakano Mukama atubedde. Abafirisuuti ne bajeemululwa bwe batyo, ne batatuuka lwakubiri mu nsalo ya Isirayiri, n'omukono gwa Mukama gwalwana n'Abafirisuuti ennaku zonna eza Samwiri. N'ebibuga Abafirisuuti baali bajje ku Isirayiri ne bizzibwa eri Isirayiri okuva ku Ekuloni okutuusa ku Gaasi. N'ensalo yaabyo Isirayiri n'agijja mu mukono gw'Abafirisuuti. Ne Isirayiri n'Abamoli ne baba n'emirembe. Samwiri n'alamulira Isirayiri ennaku zonna ez'obulamu bwe. Ne yeetooloola nga buli mwaka n'agenda e Beseri ne Girugaali ne Mizupa. N'alamulira Isirayiri mu bifo ebyo byonna. N'addangayo e Laama kubanga ye yali ennyumba ye. N'alamulira eyo Isirayiri. N'azimba eyo ekyoto eri Mukama. Essula ey'omunaana. Awo olwatuuka Samwiri ng'akaddiye n'afuula batabani be abalamuzi ba Isirayiri. N'omubereberye erinnya lye Yoweeri, n'owookubiri erinnya lye Abiya baali balamuzi mu Beeruseba. Batabani be ne batatambulira mu makubo ge, naye ne bakyama okugoberera ebintu, ne balya enguzi, ne balya ensonga. Awo abakadde ba Isirayiri bonna ne balyoka bakuŋŋaana ne bajja eri Samwiri e Laama. Ne bamugamba nti, laba, gw'oli mukadde, ne batabani bo tebatambulira mu makubo go. Kale tukolere kabaka atulamulenga ng'amawanga gonna. Naye ekigambo ekyo ne kinyiiza Samwiri bwe baayogera nti, tuwe kabaka atulamulenga. Samwiri n'asaba Mukama. Mukama n'agamba Samwiri nti, wulira eddoboozi ly'abantu mu byonna bye bakugamba, kubanga tebakugaanye ggwe, naye bagaanye nze, nneme okuba kabaka waabwe. Ng'emirimu gyonna bwe giri gye baakakola okuva ku lunaku lwe nabajja mu Misiri okutuusa leero, kubanga bandeka ne baweereza bakatonda abalala, naawe bwe baakukola bwe batyo. Kale nno kaakano owulira eddoboozi lyabwe, naye onaabategeereza ddala n'obalaga kabaka bw'alifaanana alibafuga. Awo Samwiri n'ababuulira abantu abaamusaba kabaka ebigambo bya Mukama byonna, n'ayogera nti, bw'ati bw'alifaanana kabaka alibafuga. Alitwala batabani bammwe n'abeewandiikira olw'amagaali ge, era okuba abasajja be abeebagala embalaasi. Awo banaddukiranga mu maaso g'amagaali ge, era alibeewandiikira okuba abaami b'1,000 n'abaami b'5, era alissaawo abamu okulima ensi ye, n'okukungula ebikungulwa bye, n'okuweesa ebintu bye ebyokulwanyisa n'ebintu eby'omu magaali ge. Era alitwala bawala bammwe okufumbanga ebyakaloosa, era okuba abafumbiro, era okuba abasiisi. Era alitwala ennimiro zammwe n'ensuku zammwe ez'emizabibu n'ez'emizeyituuni ezisinga obulungi, n'aziwa abaddu be. Era alitwala ekitundu eky'ekkumi eky'ensigo zammwe n'eky'ensuku zammwe ez'emizabibu, n'agabira abaami be n'abaddu be. Era alitwala abaddu bammwe n'abazaana bammwe n'abalenzi bammwe abasinga obulungi, n'endogoyi zammwe n'abakozi emirimu gye. Alitwala ekitundu eky'ekkumi eky'endiga zammwe, era muliba baddu be. Era mulikaaba ku lunaku olwo olwa kabaka wammwe gwe muliba mwerondedde, so Mukama talibaddiramu ku lunaku olwo. Naye abantu ne bagaana okuwulira eddoboozi lya Samwiri, ne boogera nti, nedda, naye twagala kabaka atufuge, naffe tufaanane ng'amawanga gonna. Kabaka waffe atusalirenga emisango, atabaalenga ng'atukulembedde, atulwanirirenga entalo zaffe. Samwiri n'awulira ebigambo byonna eby'abantu, n'abyogera mu matu ga Mukama. Awo Mukama n'agamba Samwiri nti, wulira eddoboozi lyabwe obakolere kabaka. Samwiri n'agamba abasajja ba Isirayiri nti, muddeeyo buli muntu mu kibuga ky'ewaabwe. Yes, haleluya, haleluya. Mbakulisaayo nnyo
mu Bible reading yaffe ey'olunaku olwaleero. Abayakatwegattako mupya kusaba n'obuwombeefu teweerabira kusubscribinga, kulikinga, commentinga. Mukama ajja kunkolera obulungi. Weewaawo katonge ekigambo kyaffe wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Taata Omwoyo Omutukuvu, Taata leka ekigambo kyo tukiwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Leka kitukolemu omulimu, kituwulire ddala awo, tukole ebyo bajjajjaffe bye baakola eby'obutukuvu n'obutuukirivu. Temutambulanga ffe bwe twagala, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Omwoyo wa Mukama Dadi tukozese eby'ensonga. Leka ekigambo kyo kino tukiwulidde, amatu gaffe leka gaveemu envumbo, gawulire ekyo kye tuwulidde era tukitambulemu mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amina, amina. Mbaagala nnyo mikwano, mwebale kunjagala naye nga Yesu Kristo yasinga okutwagala. Eyakatwegattako teweerabira mukwano, kulikinga, commentinga, subscribinga. Sigadde nze omumbejja wa Yesu NKSM. Lw'obuweereza mumbejja wa Yesu, lift up your faith altar. Shalom, shalom, shalom. Ndawe ebiwonvu kankuleko ofuge tata, tata wange nkuyita, ofuge sebo, katukuleko ofuge, katukuleko ofuge.